Pero cuando lo está I am a member of the national team. Naye bazze mu atera ne bampita nga twetegekera Sekafa nga nsuubira era nga nsaba nsobole okukola n'amaanyi nsobole obeera kufanya squad zanya Sekafa ne Aukon abazanyi tugenda kukola n'amaanyi tusobole okukola ebirungi bakochi baba traininga era naffe tusobole okutuukiriza ebigendererwa byaffe mu kapiira. Yeah, I know you're gone.